Yes, omulabi waffe omulungi ali ku Saviour TV nga bwe twakugamba nti mu ngeri y'enjawulo tugenda kuba tutumbula talenti zo era nga tukutuukako buli lunaku oli. Lunaku olwaleero tukuleetedde star waffe omulala, omuyimbi, omwana owaffe wa wano enzaalwa eza wano era nga music we amutambuza kati ebbanga. Kyakola akitegeera era nsamumu amatu mmwe n'obudde bwammwe. Tugenda kuba tunyumyamukko ku career ye nga bw'azatambuza music, byasobodde okufunamu n'ebintu ebirala bitonotono nga ye byasanze ng'omuvubuka mu kaseera kano. Ssebo, nja kusaba osooka oyanjulira abatulaba wano obabuuzeeko mu ngeri y'enjawulo. Manya n'eddoboozi Cruise Music. Cruise Music. Cruise Music. Ndi w'Ekyankwanzi. Oli mwana munnakyankwanzi. Omanyi Kyankwanzi n'Ekibogedda yalinga emu. Bwe kiri. Ng'oggyeko stage name okuba nga gwe Cruise Music. Erinnya lyo gwani? Amanya gange amazaali. Ampita Mwagazi Godwin. Mwagazi Godwin. Bwe kiri. Gwe tutwalanga ku Cruise Music. Cruise Music right now. Kati Cruise Music oli mwana w'Ekyankwanzi. Bwe kiri. Otandika ddi okuyimba? Endongo yo ngiruddemu nagitandika nga 2014. Nkyali yanga nnyo. Okyali mu ssomero oba? Yes, nkyali mu ssomero. So endongo wagitandika ng'okyali mwana muto nnyo. Yeah. Wali myaka ng'emeka watandikira? Ndowooza alina emyaka gyalinga 14. Ya 14 ntandika endongo. Kati mu kutandika endongo gwe ki inspiration ye yavaawa? Ani gwe walaba yasinga okusikiriza mu kujja mu music? Nze yasinga okunsikiriza yali King Sir. Yali King Sir. Empya nga njagala mbeeko nga King Sir. King Sir kati mu nnyimba ze ez'ebiseera ebyo oluyimba ki olwasinga okuwa challenge n'ogamba nti nange bwe ndifuuka musician oba ndifuuka popular ndi muyimbi? Akayimba nga kano. Akayimba ka Teddy. Teddy bambitereza. Bwekiri. Kati mu biseera ebyo kati music omutandika otya mu active music, kujja mu active music? Music namutandikira ku kyalo. Namutandikira ku kyalo, kwaliko abalenzi baali bamanyi okukozesa essimu ne mu recording oluyimba. Bwekiti bwe kyali. Nga mukwata essimu? Namukwata essimu. Yalina amagezi mangi omulenzi oyo. Nga akwata essimu nemutandika okukola ki? Yalina ne kompyuta ye. Oluusi abigatira ku kompyuta. Anyway, samanya nga bwe bitambula naye nga alukuwa alufulumiza. N'akuwa oluyimba oluli active, oluli attractive obulungi. Ng'era ku kyalo lukuba. So kati mu biseera ebyo nnyimba ki z'ojjukira ze mwakolako ebiseera ebyo? Ezaali ezimu ku zange? Waliwo akayimba awo twakayitanga Ennomento. Ennomento. Nakati bukyaliyo? Ebyaddala oyinza obutabufuna. Yavaawo na buli kimu? Bwe yavaawo nga omanyi music twamutambuliza ku memory card. Wanika memory card ko n'owo omuntu wulirizaamu nakoze akayimba. Memory card oluusi zigula, computer library ku kyalo ne basenguka. Lwaki oddamu n'oziwandiika? Kuba ezo ziyinza okuba zidefininga the real you. Anti kati ekituufu nga bw'omanyi nti buli lukya wabaawo ekijja ekyenjawulo ekipya. Kati ndaba nga ate music gwe njiyo obudde buno gwe ntula ne mpandiika ate asinga oli kati siyinza kudda mu kyamabega kye navaamu. So kati mu kutandika okuyimba mutandika nga bameka? Otandika wekka like n'ogamba nze ngenda kuyimba nga nze omuntu oba walina group nene? Waliwo bakyali wange awo, waliwo gwe bayitanga Mizairo Kasente. Ne tusooka tubeerawo nga tukuba nze naye nga tukuba. Nga muli mu dduo? Twamala ne tufunayo n'owokusatu Samiyato Music. Yene kati endongo akyagirimu. Ono Kasente endongo yagivaamu? Hustles nga bw'ozimanyi. Ng'alaba endongo eyinza okuba tekizza bulungi. Ndowooza oluusi nga bw'omanyi ebyenfuna alaba eza studio bikoze bitya asooka azikizaamu. Ate nga ye Kasente. Obimanye byamanya kituufu ye Mizairo Kasente naye nga tekaliyo. Kati olwo mwakitegeeza mwaliko mu bandi ey'abasatu? Nga mukuba? Bandi ey'abasatu yo twagirimu ne mabega awo. Twayise emyaka ng'ebiri. So kati essaawa zino ndaba oli wekka? Obudde buno nkuba nzekka. Lwaki bandi yavaawo? Lwaki tokyayimba mu bandi nga kyalibadde kikuwa support maybe enjawulo? Anti kati bwakya kati nga nze bwakya nga nina kuba ntwetwe. Ng'ate oyo omulala omulenzi alina kuba City ng'ali Kampala.
kati connections neziba nga tezijja kubaaki ye Kasente yali essite ate onaani kati Samiyatu ate mabega awo abadde akyasoma nga ye abeera ku ssomero nga nze mbeera ntwetwe nga gwali mu nsi ate ate nsobola obeera awo ndi mu vibe mpulira njagala kukola luyimba oli ali Kampala ono ali ku ssomero kati olw'ensonga eyo wonna nabateekako kwalo mbagamba maani kati buli omu atandika akola embali olw'ensonga bweti ne bweti bwotyo bw'otandika so kati bw'okomparinga mu bandi nakati nga woli mu soul music wawo osinga okutambulira endongo gye nkoze nga ndi bw'omu etambula nnyo era bajagala bakyali bange so kati oyimba style ki ali atulaba yali etaze okumanya style gy'oyimba mwogwa kuba R&B yeah, man. So kati mu R&B olaba nga otambudde sofa otambudde bulungi tambudde fiti nga bwe nkyagala ndaba nga level gye kitambulirako yalibanga yentuufu kati music ono gwokola sofa okubanga oli omu mu soul music okimazemu bbanga ki kati ndowooza kugenda wera mwaka gumu olina ennyimba mmeka n'okuba nga ntandise okuba eya serious olina ennyimba mmeka oleddemu ennyimba ziri 3 ennyimba 3 zo baazita was uploading oba ennyimba nazita luyimba ki lwasooka okukola nga ndinzeka lwe twasooka yali kolabo bagiyita Enough wali naani nalina abo benkugambye Kasente ne Samiyatu nga tukoze kolabo kati bwe namala awo baluyita batyo olwo ogambe baluyita Enough lugenda lutya balirwa mukwano enough is enough ekimala kale kugamba lwali lwa bukyawe nti negwe weesiga noteresa omutima gwo nakwabula byonna byajjula mu laavu wafuuka namutemu lumira moyo kayikayita wafumitisa kasaka judoboki olwokuba nga gwamaanyi walina mangi olutambula bwe so kati wali bali bakamala okukyawa ndaba nga oluyimba luli linked ku ggwe wali wakamala okukyayibwa bali bakoze mushege so kati mu kaseera ako nga maze okukyawa nobeera nga neŋŋamba kati wano nina kutaawo mbali naye yakikoze mutuukeko okuhiringa so kyakola kuba embali yagiwulira era n'amanya so kati Enough is Enough yali project yammwe yasookera ddala yes it's a good news, it's a good one kati olwokubiri lwaluyimba ki olwokubiri awo nakola olubaala nga njagala kuvibinga lwali baluyita mu bbaala lolo walukola weka nali nzeka lugenda lutya mu bbaala lutambula nti akuluzi bembembo birekete bakunyongera andira transport nonangira mwamwa kati nzifunyo nefasa naye abaye eyo waliyo ki balenzi n'abawala mu nyigo mu bbaala welutyo so wali otadde mu vibe ng'oyagala kwerabira so kati ekyaku inspiring okuwandiika oluyimba olwo nalaba nga endongo eriko obudde obwo ina kubanga ya vibe kubanga bwemuba mu bbaala nkesa oluyimba bw'oba luwadde DJ olwemba mtusembudde bwa disco yozo giwulira endongo yaba ino gizanyawo neŋŋamba kati eno n'okuzaako so nga lwakudigidamuko so what is your most recent music gw'osembyeyo okuteera abantu kati endongo obudde buno gyensembyeyo okuta ate era nga yensinze n'okutambula bagiyita ndi wa Kyankwanzi olwa Kyankwanzi kyekyakuinspiring okukola oluyimba lwa ndi wa Kyankwanzi oluyimba lwa ndi wa Kyankwanzi bimu ku byansingira okugamba nti nkole oluyimba nga baluyita ndi wa Kyankwanzi nze mwenyini kamwa koogera ndi wa Kyankwanzi ate Kyankwanzi eyo kale nagenda nendaba nga batubuusa nnyo amaaso nga kwegamba balinga gye beerabidde ate nga waliyo abakabi bangi kuba nange ndi wa kabi ndi wa kibi ate nviira Kyankwanzi so kati wagenda olaba nga abakabi nga ggwe gyendi bereke babaleseeyo batuleka babazuula tebabalabawo n'abalala bakulu baffe gye bali nga bakabi abasawo abalimi abasuubuzi gye bali Kyankwanzi nosawo bawanemuko neŋŋamba kati wano ewaffe nina wavimbisa olina oluyimba olwaku inspiring okukola ndi wa Kyankwanzi
oluyimba olwandeetera okukola ekyo mwana wa Mubendera kuba mwerabiddemuko ku linnya yayimba nva Mubende. Mbadde mmanyi olukyali most recent olwanva Kiboga kuba naluwirako era Nva Kiboga lwaku inspiring okukola Nva Kyankwanzi. Olwanva Kiboga mbadde nga nduwulira naye nti endongo eno nagiwandiika n'oyo omulenzi yayita Nata oba Nva Kiboga yayita Nata naye nga bumanyi ebyessente ne biba nga bigattagattamu awo nendwawo gijjayo mu studio kati ate bwe yagenda n'ata nendaba nga sawundi eyo n'ab'Ekyankwanzi bonna bakola ki bagituulamu neŋamba kati bwe ntawa neyange nsooke ŋŋumemu endongo yeetambule era nensooka nkiwamu tayimu eyiye neeyitawo. Mu kaseera ako wali oganye okwesembeza kyaliwo kasente ebintu nebikutabukako. So kati mu mbeera eyo akayimba kaako okasanze otya kali katya? Akayimba kange ako bakaagadde Bannakyankwanzi. Kagenda katya ako akayimba? Katambula nti nze ndi wa Kyankwanzi baaba banzaala Kyankwanzi baaba tuli bana b'Ekyankwanzi. Nze ndi wa Kyankwanzi baaba banzaala Kyankwanzi baaba tuli bana b'Ekyankwanzi baabwe. Eyo kolansi yaako. Kati mulimu lyrics egamba nti mulimu awo lyrics etambula egamba mutuleke tunyirire byaffe temutwana. Wait. So kati oluyimba olwo Nva Kyankwanzi essaawa zino alukuba mu Kyankwanzi n'ebitundu ebiriraanyeewo. So ennyimba zino z'okubye zirina videos? Sofa sirina video n'emu. Lwaki tonakuba video? Sente. Ate nga nakyaliwo kasente. Tomanyi kozesa mikisa gy'abakyaliwo bakwetolera. Kyali wange talinaamu. So kati nga tukyavuddeko awo mu Ugandan music industry mu industry y'okuyimba wano e Uganda bayimbi ki gwe boogamba nti bano bo baaba bakinkubira era nange obooli awo njala mbeere nga bano? Abayimbi abankubira namba emu King Sir ankubira abikumalira. Mpozi yavaako ne inspiration yo okubeera mu music. Ankubira wakati awo waliwo Joshua Baraka. Lwaki oyagala Joshua Baraka? Lifestyle ye anyumira akuba asinga kuba international. Kati then ne Kapeke ankubira omubaki. Lwaki oyagala kugenda international? Ansooke nkube endongo ya wano abaana bawano gye bategeera ebinajja. Ki kyoyagala ku Kapeke? Kapeke dressing code kyova nawe by'omugumba baguyita mukumba kyova kubamu emaali zino west ekimaala ofa biba ebyo Kapeke yasinga okuba nga abyagala. So kati gwakoppako ebimu. So kati wali saakubuuziza nga tutandika gwe essomero waliraba otya era waliviiramu wakuba nawudde nga kyaliwo yali akyagenda maaso n'emisomo gwe ng'avaayo edda oli mu ku yunivasite? Soma nakuvaamu covid. Wali oli mu kilasi? Awo nali ndi mu senior 3 covid. Lwaki wava mu kusoma? Anti covid bwe yajja twagenda tandika okukola ku ssente ate yagenda okuba nga avuddewo aboyi ensonga kati ya ssente. Wali omaze okuzaalayo akaana nga waleetako kalabiri? Eri sinazaalayo kaana naye nga ndaba kati ate mulamwa gwa ssente gwokka. Kati music lwaki biki ebisinga okuinspiringa nga ologala kino kyekinvuga nkole music? Kuba wa kabi singa kwagala kuba wa kibi era nga okimalayo. Nga mpitawo nga mbako street gye mpitako ne bava mu bizimbe abamu ne bangoberera. Kubanga oli wa NUP ng'owagira Bobi Wine kuba yatera okutuuka awantu embeera n'ekyankalana. Ebyobufuzi kale ebyo sibigenda nnyo. Ebyobufuzi tobigenda nnyo? Sibitambaala. Toyagala nnyo nina bafaani babakyali bange then n'abamu be tukwasaganya mu mirimu ng'abamu be NRM ate
ate abalala NUP. Kati olw'okuba nti tulina n'emirimu egitugatta kati osigalawo ekyebyobufuzi n'okisigaza gwe nga kyo personal kulo kati kangende na kino wekiri. Kati music ono gwokoze biki byomufunye musofa? Music kyensoose okufunamu mikwano oba oliawo omulenzi naye najja nakugamba tano nange ndi muyimbi enja tube ba mikwano nemuconnectinga nemuba bakyali mikwano akasente tunakafunamu. Akasente sijja kulimba kitono ate mbadde njawo sokonjo kyeyawo obimanyi nga bwomanyi nti upcoming ndi upcoming akasente kikyali kitono nnyo. So kati wowe olubira okubeera mu maaso ogambe nti myaka nga 3 myaka nga 5 okuva kati ngenda kuba ndi wano ngenda kuba ndi ku kino kale njala kuba nga ndi wano banga ndi ku kino banga ndi bwenti emyaka nga 3-5 ojja kuba ondaba ku TV ez'ekibi ziri Spark yandabyeko n'abasajja abakabi bakingisa kitegeera kuba ndi mubikolerera ojja kundaba nabo one day owulireko nti bantegese oba erugogo okulanze nga bagamba Cruise Music Uganda live in concert ngenda kubanga akuba wano ya plan yo myaka ejijja maaso awo kati nga tufudde ku plan gyoyagala okuba ng'oteekawo myaka egitali gyawala challenges kizo osinza okusanga? Challenges ensanze mu ndongo ogaa nti bino byo mu nlo binkutteko nnyo binziziza emabega okamala binemesezza mu ndongo wano sokera ddala bakyali bange bennyini ab'okukido bakusika tano toluyimba nakulaga nti tagenda kola challenge ku TikTok naye ng'obeera naye gobadde osubira nti katono tikyetagisa mugamba nagaa sijja dutuulamu nagamba ankyali bize sirina data naye nga akulimba bulimbi nga tayagadde bakyali bobeeramu ng'omukyayo kadata awo kabbiri ng'atuba mu challenge anti kati jjukira nti nange siba fiiti ne sente za studio mba nziribyemu nnyo kati okufuna ate zenaawo omulala abatabuze nti za data kuba olwedde aba abaako ku TikTok oyinza n'omugamba ng'olwedde alina vidiyo zali mukulaba ku TikTok nga ali kusimu agamba sinafuna data ninga kyaliyo anti aba tannafuna data atula mu challenge yo nze ndaba aba tayagaliza kati bakyali bo banenge gye bakusikamu kaawo ate nga bali badde bakusupportinga nga bebamu kwe mbadde mmanyi nti kati bwente endongo yange oba omubali gwange gundi ne gundi bagenda esooka kati ate challenge endala ng'ogyeko yabakyali bo okuyitamu challenge endala eri mu ba DJ ogenda mu kifo oluusi nga bbaala nolaba nga waliwo ku bantu vibe weri nogamba nga DJ kantekeyo endongo yange nange nkubemu DJ nagamba kawaani oba njokyayo naye jjukira nti toyinaamu ebyo bwe bityo tegeeza bingi nnyo ebibeera eyo abantu baagalira ddala obba okyamu okutambuza music bwe kiri abantu baagalira ddala essente kati ate ku radio ezo ziri ekyankwanzi gyotera otwalayo ku music babeere nga bamutambuza radio ekyankwanzi eyo kati sofa ninayo kyali wange omu akola ku saza FM ebambi si mubi endongo yange agizanya buli wabanga wabaza okukola oluusi nampita netukolamu kati so kati nogezaako kutambuza music awo kati ng'ogyeko ekyo kiki ekirala byebyo basically byebyo kabali bakasamba naagana okayisaawo bakyali bo ne bakuya bakyali bosooka obawe message bagambe ndi bakyali bange musooke mumbeereremu batano bange boyi bwe muba nga mwagala tube nga tuli wanika ninasooka wanika nze ekitegeera kyenyinza obagamba mubeereemu bwe mba ntadde embali mukole challenge nga sinaabagamba alali bakyali bo batiisatiisiza just yenjogera yange babimanyi byakimiga ebyaffe teba byakwegalira kufukamira ku maviivi mwana omugamba mullo aba akikola nakigamba mullo n'agaana so kati gwe tonabeera kubeera affected na ntalo bino tugamba nti muyimbi ali upcoming ennyimba bazibbye biki endongo yange tebanatandika giba
tunana kufuna scenario bwetyo ate mu music industry challenge zo sanze mga ziri related ku bayimbi tonafunayo okyali set ozera bana bayimbi banaffe bana abawano bana abamanyi bali baffinga bonanga naye muyimbi era nabo bennyini bekolamu akagulupu nga kabayimbi bana batano bagamba embaliyo yonna nga balinawo ka following nga bw'aba agituddemu naye abantu nga 15 ojja mulabirako nabo batuulemu naye nakwata bane bamusala kikyobola wakuba toli mu good terms nabo nga obaleka eri sirina gwendeka nabo basanze tobavimbisa bali babayewa enamba nti nze enamba emu oli 2 oli 3 oli 4 oli 5 nti bw'okola ekisinga ku kyabo kitegeeza oba ogenda fuuka namba ogenda kukola otya okuba penetratingamu obayitemu anti kati ngenda kusinga kutambali ejatuuka ebakwateko kati ngene ejolaba nti ndi wa Kyankwanzi abamu yabakuteko dda natuka nagamba naye si kaki akaniga kagikubye kanjituulemu engi n'agituulamu ekiri tegeeza entalo mu music industry zo nnyingi mweziri entalo nnyingi ate nambadde nsula nti kati mumanga mwena mukyali ba upcoming kizibu okwerwana engeri gye muli nti buli omu aba yakulira mu famire yanjawulo buli omu ayina empisa ze oba omutima gwe kyegulowooza kati kikyolowooza music industry olowooza kikyo girowooza generally as a whole music industry ekyenyinza ogirowooleza nze bwe mba nkubye jakwatako ku bannange kuba nsobola okuba naye abaana be mba ndese entwetwe sijja beerabira olina ekiro tekivaako entwetwe okubireko mu music awalo gamba nti akati kazooke mala okgenda ngendeko mu tawuni oba ngendeko e Kampala ngendeko oba nzije eno Kiboga nkubire ng'eno entwetwe njagala nnyo oba gye nzaalwa era ne kati gye nkubira embali yange naye nsobola okuba tune negenda vairo nekuba Uganda yonna kati ekituufu kiri nti era omuyimbi star ali Kampala ekiza mba nina kuba Kampala naye ng'eno nzijjayo nempita mu baniga bange nembagongako kati osuubira nti wonaakwatayo bulungi ogenda e Kampala anzira e Kampala eno nga nzijjayo lwaki tosoose genda Kampala nodda nosooka odda eno nosooka okwata nodda Kampala si gwe mulamwa era nsobola ogikuba nga ndi Kyankwanzi nsobola ogikuba ate era negenda vayo bwe muli owera nga okyewulira kati mu ngeri y'enjawulo oba kati wenza okuwa abantu naddala ku mbaliyo nga bw'olowooza oba kati wenza obbawa obubaka bwempa abantu mbali yange kugikolamu challenge okusinga ku TikTok okwo mbasaba bankolere challenge okolere challenge bagitambuze kati sooka otwaye obugambo obujja osibula bwagizi bo oba oli awo obasole n'akapeera kamu akakayimba gwe kowulira koyagala mu music wo akasinga okukolera akyali baffe mwena abali ku Sevilla TV mbagala nnyo ate namwe mbali okunjagala kuba kyobumanya olimba ndi wa Kyankwanzi tugenda bugenzi maaso mwongere bwongezikola challenge temujjanga okwo Cruise Music everywhere YouTube, Instagram, Google, TikTok yonna Cruise Music endongo kati etambula gyenyinza okugamba nti kati challenge kutuulamu eno eya ndi wa Kyankwanzi nze ndi wa Kyankwanzi baba banzaala Kyankwanzi baba tuli bana be Kyankwanzi babuwe eyo yembali gyenjagala we nga bakola ki we nga batuulamu alright so kati musically guno omwaka gubademu music mungi era abantu bangi bafulumiza ennyimba kyenkasa omwaka gwaddemu ennyimba nnyingi nnyo ennungi kati mwezi ennyimba ennungi ezibaddemu omwaka guno njawo nnondereyo ennyimba 5 z'ogamba nti zisinza okukinkubira omwaka guno ennyimba ezisinza okunkolera Kingisaha oluyimba lwa Kiwala kya Land Road Kapeke kaba temensimu bwe tudda awo Alien Skin nankubirawo embali ya kapati then mu bakazi mulimu awo Cindy neno n'omuwala owa omunyankole oyo oluyimba lwabwe olwo lunkoledde then ne Joshua Baraka oluyimba lwolwo trendiza nnyo ku TikTok so kati ze nnyimba zo 5 ezisinze okuba nga zikikubira so kati right now
mu bayimbi bonna abaddeyo no mwaka tandike n'abakazi. Who is your best female artist of the year? Abakazi era ajja kuba Cindy. Akuba Cinderella Sanyu. Ate who is your best male artist of the year? Insa. Right. Omulabi waffe omulungi wa Saviour TV wano tetugenda kusukkawo atubadde ne Across Music. Across Music omwana w'Ekyankwanzi akubira akayimba akakyali akapya ke bayita ndi wa Kyankwanzi baaba. Ndi wa Kyankwanzi baaba we. So mukatulemu mumunoonyeko Across Music ku YouTube, ku TikTok, ku Instagram ne ku X. Wona. Kale, so tweyanze gwe omulabi waffe atulabye olunaku olwaleero. Big up on yourself.